26 Nebukadneza n'alyoka asembera ku mulyango gw'ekikome ekyaka n'omuliro n'ayogera nti, Saddaki, Mesaki ne Abeduneego, mmwe abaddu ba Katonda ali waggulu ennyo, mufulume mujje wano. Saddaki, Mesaki ne Abeduneego ne balyoka bafuluma wakati mu muliro. N'abamasaza, n'abamyuka, n'abafuga ne bookoma olw'okuba bakkiriza okusinza Katonda. Because they accepted to worship God. Ekigambo kya Katonda kyali kirina okukola gye bali. The word of God had to work to them. Nti tokomanga ku be nafukako. That never touch on those, on my anointed tokomanga ones. kwono gwe neeyawula. Never touch on the n'omuliro person. tegwasobola bakomako. Even fire could not touch them. Empologoma teyasobola bakomako. The lion could not touch them. Teyasobola kuwagala linnyo lyabwe ku bulamu It bwabwe. couldn't sharpen its teeth to them. Tuyimire ku bigere byaffe tusinza Mukama. Let's stand on our feet and we worship kubanga God. Katonda waffe asaanidde. Because He's worthy. Katonda waffe wa kisa Our God is faithful. era atwagala nnyo. And He loves you. Thank kubanga you. wanjagala. For you loved Ndi me. mu maaso go Mukama. I'm before you, Lord. Ontonde bujja. That you may create me. Onzise bujja. You may make renew me. Tonziggyako mwoyo wo Mukama. Never take away your spirit from me. naye nzijjuza okwagala kwo. But fill me with your love. n'omwoyo watule mu bulamu And bwange. may your spirit sit in me. kubanga njagala nkusinze nga buli lunaku. Because I want to worship you daily. Mundaaye Mukama mundaaye yange mubeeremu amatendo go Mukama. That you may your presence be inside of me. ne mu maaso go Mukama And even before you, mbeerenga n'ekifo gy'oli. I may have a position with kubanga you. wampita okubeera For ekyo. you called me to be that. era ekyo ekifo wakitegekera nze And you Mukama. prepare that position for me, Lord. nkibeerengamu ennaku zonna. That I may be in it daily. osaanidde Yesu. Your word, Lord. osaanidde Yesu. Your word, Jesus. osaanidde Mukama. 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 olina mwasinza Mukama. Mukama, Nambeerera entandikwa y'okusinza Mukama omutazikira kimu. Osaanidde Mukama. Mukama akukolenze mu kusinza. Katonda mu kitiibwa ky'ekyoma. Otunuulire konna n'olubeeyi ng'afuga. Hallelujah, osaanidde. Osaanidde Mukama. Osaanidde Mukama. Osaanidde Mukama. Niwe wamu
kakuwa kakukenate kakutukolwa ero